Eno. Ate bo abatuuze b'e Kireka, Kamuli Zone C baguddemu ekikangabwa oluvannyuma lw'ekimotoka okulemerera ddereeva waakyo ne kitomera ggeeti y'essomero okukakkana ng'omwana omu afiiriddewo. Ddereeva w'ekimotoka kino olumaze okukola akabenje n'abennyika mu nsuwa. Ekikangabwa kino kigudde ku ssomero lya Kande Kids Nursery and Primary School e Kireka ng'emmotoka ebadde etisse ensawo z'obuwunga ekika kya Mitsubishi Canter namba UAZ 896J eremeredde omugoba waayo n'eyingira ggeeti y'essomero. Buzibu ndowooza buvudde oba motoka ekutuse steering road ebadde eva waggulu kw'ebbawu ng'ekkirira, ndowooza wakati awo n'ekutuka obwo obuntu ku steering road. Situmanyi, sijja kukiteekako nnyo musira, naye awo n'etandika okudduka ng'ekkirira negaininga speed. Akabenje kano kabaddewo ku makya ng'omuyizi afudde ye Robina Nakafeero w'emyaka 7 ng'abadde mu kibiina kya P2 ng'abadde akedde okugenda ku ssomero nga bulijjo. Wetuukiddewo nga poliisi okuva e Kira etuuse ng'etandise okuggya emmotoka eno we yakoledde akabenje wakati mu batuuze n'abatwala essomero lya Kande mu kusoberwa. Twogeddeko n'abamu ku bakulembeze mu kitundu kino okuli ow'ebyokwerinda ku kyalo Kamulisi Mbogo Paul ne babaako bye batunnyonnyola ku kabenje kano. Kwe kujja ng'erwana erwana erwana n'ejja esanga abaana bagenda ku Kandi okuyingira okusoma, n'agezaako kuba batugamba badde obubadde wano ku kisenge ne bwewogoma. Kati ono omusajja wattu bambi abadde ayingira ali ku geeti wemusanze n'emwambalira n'ekuba n'ekisenge ky'ekikomera paka munda. Na tusaba abamu abavuga emmotoka ebyo ebinene babikole service, kuba nkivudde ku service emmotoka ey'okutuka. Sa service ebadde nnungi, kyekyo kituyambako omwana waffe buki abutafa abaana baffe. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Owoyesigyire akasiza akabenje kano n'ategeeza ng'omugoba w'emmotoka eno bw'amaze okukwatibwa ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Kwaffe eri bazadde n'ab'emikwano ba Robina, era nga twongera okutegeeza abantu okubeera beegendereza nga bavuga ku makubo gano. Ddereeva ye akwatiddwa era emmotoka etwaliddwa ku poliisi y'e Kira ng'okunoonyereza kugenda mu maaso. Omulambo gw'omwana gutwaliddwa e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Damba Tadeo yakusakidde eggulu eno. Ate omubaka omulonde